Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewagula ebizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Abaagalwa, nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu batuuze abateos, nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu. Omwagalwa mw'otudde, omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolera ggulu, nedda. Ekikulwa kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira amazima ago era amazima ago gakufuulawo eddembe. Otegere nti obulongo bwo butudde mu ggulu. Abalongo abazaalibwa ababiri kabonero akalaga enneema etalabika nti mwenna muyina obulongo bwammwe. Mukitegera bagalwa, ensi esitamye ku bulongo era yawangibwa mu bulongo. Mu ngeri eno buli kintu kyonna negubeera muzimu, negubeera jjembe, negubeera musambwa, negubeera mulongo, naye alina omulongo we amufuga ku mwayiro oguddako. Jjukira eggulu litudde mu myaliiro 365. Tuli mu mwaliiro nga tuva mu mwaliiro ogwokusatu tudda mu mwaliiro ogwokutaano. Kati teebereza olugendo lwe tulina okubeera nga tuyita mu myaliiro egyo gyonna. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abaana ba Sseŋŋendo Natimba. Nate tukomawo nate okwogera ku ebyo byonna ebigenda mu maaso ku ttaka lya Sseŋŋendo Natimba mu makkati. Abaagalwa, nga we mulaba obuvuyo obw'engeri ez'enjawulo nga bugenda mu maaso eri ensi yammwe, kino kibaleetera okubeera nga mwebuuza lwaki bino bigenda mu maaso, era ne kibaleetera okwebuuza ebibuuzo nti oba abaana b'abantu bali kugenda kugwa ddalu. Abaagalwa, waliwo ebitonde ebitudde ku Sseŋŋendo Natimba ebyetegefu okubeera nga bitambulira mu kavuyo, kubanga byo bifuna endabirwamu ey'okubeera nga bibeerawo n'okubeera n'amaanyi okusinga eri abalala, kye muyita power of others. Mukitegera bagalwa, mu byaddala abantu bano banafu, banafu mu ndowooza ne mu maanyi gaabwe ag'omwoyo oba ag'omunda. Ku lw'amakyusa agagenda mu maaso mu bulamu bwonna ku Sseŋŋendo Natimba n'obulamu bwonna mu butonzi, abaagalwa, waliwo okubwatuka kw'obuvuyo okwetooloola Sseŋŋendo Natimba. Okubwatuka kw'obuvuyo kuno kujajjattibwa abantu abatamanyi wa gye balina kubeera nga bayimirira. Mu ngeri eno tebayimiridde bwa ntoogo era tebamanyi ki kyakkola. Abantu bano bakyali bavubuka, tebategeera bulamu era tebategeera nga emyoyo gyabwe we giyina okubeera nga gitambula. Abaagalwa, abavubuka bano baliikirizibwa empulira eyo eyabasigibwamu mu mawanga mwe batambulira, madiini n'amateeka. Segera mu ngeri eno abantu bano oba abavubuka bano bayagala buli kintu kyonna kitondebwe mu mmeeme y'abaana b'abantu. nga tebalina ntegeera njerufu. Nkitegera abaana bano bato abajja ku Ssengendo Nattimba okusobola okubeera nga bateekawo enkyukakyuka eri entegeera y'abaana b'abantu, naye ebyembi abamu ku bo tebamanyi ku kiki ekyabaleeta wano. Mu ngeri eno obutategeera bwabwe kyabaleetera okubeera nga beevugira mu bulumi ne batandika okubeera nga baleeta akavuyo eri ensi. Mukitegera? Kubanga abantu bano, abavubuka bano, bayina empulira ey'okwekalakaasa mu bo. Balowooza nti balina kukyusa ensi nga bakozesa kavuyo. Kitegera? Era nga tebalina kutegeera na kumanya nti ensi okukyuka bagikyusa na ntegeera y'abaana b'abantu. Abantu bano abeegugunga bagenda kusanga obuzibu okubeera bumu wamu ne Ssengendo Nattimba omujja. Mu ngeri eno tubasaba mwenna abazadde, bajjajja b'abaana, ab'eŋŋanda zaabwe n'emikwano gyabwe ababamanyi, mubayambeko basobole okubeera nga bayita mu makyusa gano mu ngeri esoboka. Mukitegeera baagalwa? Kiba kitegeeza nti emigigi egikyali ku Ssengendo Nattimba giyina okusalawo okudda awamu okuyamba n'okuwa ekitiibwa buli kinnoomu, kibasoboseze okusobola okubeera nga muyita mu makyusa n'entegeera yonna esoboka ne mu ngeri ey'ekimpowooze. Nkitegera? Kituufu ebiseera ebisinga mugamba nti tekigenda kubeera kyangu okubeera nga muwanirira abalala ate nammwe nga mwewanirira. Nkitegera? Tukimanyi nti mukyogera era mukiyina mu nda yammwe, naye kye tuyagala okubeera nga tubasaba kwe kubeera nga mukikola, kubanga musemberedde okubeera nga muyingira Ssengendo Nattimba omujja. Mu ngeri eno mugenda kubeera nga mwetaaga okukolaganira awamu. Mukitegera? Mwetaaga okukolaganira awamu. Abaagalwa, temujja kusobola kubeera nga mutuuka ku Ssengendo Nattimba bwe babeera nga mukyayina enkola zonna ez'ensi ey'okusatu ez'okwawukana. Y'ensonga lwaki mwetaagisa mu kadde kano okubeera nga mudda mu kwagala, mu kukolagana awamu ng'ab'eŋŋanda ez'awamu, ng'ab'ekika, ng'ab'emikwano, n'abo abali ku mulimu gye mukolera, mukolaganire wamu. Ensonga lwaki tubagamba kino, kubanga kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala mu kadde kano okubeera nga mwekuumira ku Ssengendo Nattimba omujja eyo gye muyagala okubeera nga mutambuliramu. Ssengendo ey'eddembe, Ssengendo ey'essanyu, Ssengendo ey'okwagala, n'etuddemu ebirungo ebiri mu kkowe bwe lityo. Mukitegera? Mu ngeri eno temwetaaga na kubeera na bukuubagiro mu maka, mu bika byammwe temwetaaga. Bwe mubeera nga mwagalira ddala okubeera nga muyingira mu Ssengendo eno Nattimba omujja gwe muzze mukololera mu bujjajja bwammwe bonna, mikwano gyaffe ku Ssengendo Nattimba, mutegeere akadde kano nti ka muwendo okusobola okubeera nga muteeka ekitiibwa buli kitonde kyonna. Mumanye nti buli kintu kyonna mukiwa ekitiibwa, era mumanye omuwendo gw'obulamu bwammwe gwe mulimu mu kadde kano, era n'amasaŋŋanzira ge mulimu. Tubawerekera mu kwagala okutenkanika mu lugendo lwammwe. Tusigadde ffe abatuuze ba Teros. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu mmwe akume.